Yes, PROJOURN Media atumatu okusinzira kuba kenkufu abavuddeyo ne analysis ne bwino owomutawana omwerere bavuddeyo ne bakakasa eggwanga era ne East Africa tekyaddaki ye omukulu Bobi Wine ng'otadde ebbali ensonga eza politics y'omu ku bayimbi oba akyasinze ku lukalo olwa East Africa mu bayimbi okubeera nga yasinga obugagga era nga Bobi Wine kigambibwa okuba nti net worth ye eri $9.6 million. Bobi Wine ono addiriddwa mu Tanzania amanyiddwa nga Diamond Platinum Z era nga ono net worth ye eri $8.6 million. Kwe kuddako ate Jose Chameleone era nga net worth ye eri $8.1 million era nga owokuna ye Akothi era nga net worth ye eri $7.5 million ne kuddako owokutano Professor J na net worth ye eri $7.6 million ate mwati wali ogwe bayita Alikiba Alikiba ono kigambibwa kuba nti net worth ye eri $7.2 million ne kuddako omusanvu Jagwa net worth ye eri $7 million ne kuddako Harmonize era nga net worth ye eri $5.5 million owomwenda ye South Solo net worth eri $5 million owe kumi ate ye Baby Cool Big Size era nga net worth ye eri $4.2 million. Abakugo be bakoze analysis eyo era nga sanyu jerere mu kampu ya Bobi Wine kubanga abamumanyi yonna gyavudde omusajja ayiribye kamo kyawo yateekawoko ne bu container obw'enjawulo ate mutunga bulinga obuduuka nga bambi ayina emidaala gye egye chapati era kesisi byonna n'ebiyola n'ebitwala so mu mbeera eyo gyavudde buli omu alabyeyo sente ngeri gyazifunyemu yagenda n'oyingira gira politics nga sinti anonya musimbi gwaffe wabulanga omusajja yekolera mudda yomu kubayimbi abaso kuzimba ennyumba ezakabi mu ggwanga erya Uganda na inspiringa abantu bangi PROJOURN Media.